Tera Free Production Duncan kataala Line banga lyondese mukwano mpulira techebereka jangu jendi my loving girl cause I love you Mpulira gwe nkwagala nnyo baby otani kumisinga nnyo baby Mpulira gwe nkwagala nnyo baby otani kumisinga nnyo baby omukwano kabeera kazanyo bwe nkusooka obeera otomedde beera nange kuba yenze muno wemole baby obalekere choice tambula nange peya tukumbe weguba mukolo kano kabe kada Rose Jose Nigoli bulungi. Tukimuga kudandira nga nkumisinga. Lajira. Nange wonsangidde wano kati nga ndi mukulowoozaako. Tuyingire. Era weebale kujja kundabako. Akubadde. Kyobaddeyo nga nti omutima gunnumira. Nange mbadde. Sijjamu naye nenkulabako. Nange mbadde ndi mukulowoozaako ddowojjidde. Naye kundowoozaako. Nengamba omwana ono ng'aludde okujja okunkyalira. Bannange nakomye ddi okujjaewo. Naawe nze nezibawozeewo ennaku kagambe nga lumu simba ndabanga amaze omwezi nze wampunza. Tolimba. Sirimba ge mazima. Era nze mba njagala ombeere wano kumpi. Nze nampulira eddekendi. Era wobeera kumpi wano mpulira eddekendi. omukwano kabeera kazanyo bwe nkusooka obeera otomedde beera nange tebangambye erinnya lyo I'm Sylvia. You're Sylvia. I'm also called Tom. Now kati nice name. Yeah, nice. Yali mpupa yagenda kiraba nga linankolera. Yakunkirina. Yankirina. Leka naawe erinnya lyali tegeeza kati sokumbulira obeera kitundu ki. Enzo. Mbira Nansana. Nansana. Ninde waliwo kumasitowa waliwo simanya Uganda waliwo simanya Naweru Nansana munene nnyo. Kavumba. Manye Kavumba manye sitegeera ennyo ebitundu byeyo kati sokumbulira okola kosi. Engineering. Gw'omukazi. Kisoboka. Engineering kyogamba ogenda kubanga ositula bloka board. Mbaira obaddeko ne Ken alazeeko. Ken alina business agezo okumaliriza. Manyi tulina business tukwasaganya kati bakadde zifuna emergency ndoza bamukubida akasima kamangu. Kulira mulinzi enkuye. Mulinzi okoye just amanga ng'eddakiika ezo atanayiza dakiika 3. Ati olumuna mulinda mpaka. Ati bwabula ng'osula ekirungi eri wali eri. Olina ebisumuluzo. Ati yagenze nabyo. Kyogamba Ken mukwano gwo nnyo. Oli mukwano gwange nnyo. In fact na muganda wange. Kati singa abeera takomyeyo. Kubanga aluddeyo. Ate ng'egye yageze n'ebisumuluzo bye osobola osula mu lobu yange. Munaakwesiganye. Mukwano gwange waligwa bwirigwa okitegeera so okusula mu lumu yange tisina muzibu oba toyagala nsobola okubeera wabweru nga nkukuumye mpaka wakomawo nenga bimunda weebasa. Mukwano gwo nnyo okutuuka. Mukwano gwange nnyo lwakuba nti era mukwano gwange oyo. Kale era mukwano gwange kale si mwangu. Mu business. Nze ndaba talina buzibu. Kituufu talina buzibu naye era obuzibu baawo obutonotono kale. Naye nga anyway mulungi. Kyaka waliwo ensonga lindako. Lwekyo naye anyway buzibu ki? Nti era ageze mu business. Wangi? Okomyewo baaba.
Business zitambudde zitya taata? Kebali kankumira. Ngale mwana ono aliga wendigwa. Neba mumachinga. Mufichinga. Bwe. Mina ngeje muyimiridde munene dalanga kaka. Ono mwana. Kana. Gwe. Ono mwana omulaba. Kikyati embeera ki. Kana tuli musajjuvu. Owai. Akwisiza bubi. Akwisiza bubi nga tumugoba. Ampisiza bubi. Tubadde tunyumya. Basobola okungoba mukwano. Yi oyo. Nze n'oyo twatta mukago. Tweyagala. Simpi nampisambi. Naye mwana gwe simayina kumanyi. Wajjanga kyamagero mu bulamu bwange. Banange. Kama omisinga nga wankumisa. Okufa obufinze nagamba nze wobeerawo gwe wekka. Zasi. Amata omusiwe kiri? Soko gene mala okunjalira obuliri obwo. Netambula n'ogamba nti naye mukama kalabe. Okalabye kuti. Naye akaana ako katambula toba okalaba otya. Nkalaba n'amagezi ne ganzigwamu. Nkalaba. Ne mukama Katonda otonda ke kalungi ekalina empisa. Naye kimanyi sinakwambuza wano. Penansana. Tekikingotu n'olulala. Kikimbeera ki. Naye gwe oli mukwano gwange oba weeyisaako bweeyisa? Nze ndikyaliwo. Kati lwaki woogenze oyanguyeeyo? Ate nno nze ndi. Lwaki woogenze oyanguyeeyo? Kati batuyagala mbiireyo. Obadde olina otwala obudde bwo n'omaliriza ensonga naye kati obadde owunyabuwunya n'olabika. Kali naye mbadde nakalaabalaba dda ate kano wekakakyali kapya. Bw'amanya akapya bekanyuma. Yabawoza mu mpya wanyuma. Wano wedda kambuza n'okumbuza ovaayo ssaawa mmeka simanyi okomawo budde ki. Ate yonganya okukateeka mu luumu yange. Ningamba kati nkoze ekyange ebisumuluzo wagenze nabyo. Mbadde byo mbirina. Obadde obirina kakati ningamba ate nga nange nyina pulogulaamu zange. Ningamba bakisikateeka mu luumu yange nze ntambule ngende ku kampasi. Kati yo owenze kweyanguyaayo. Okateeke mu luumu yo? Kagende ku kampasi? Nze mba nenyagenda ku kampasi kirima gye kiri nandi kisisinkanye eyo. Ogende ku kampasi? Ngende ku kampasi ate gwe nakisudde tulina mukwano gwange nze nkulaba. Tukyali mukwano gwange nze nkulaba. Bwe ebintu ebimu tubadde tukwatagana tusharinga buli kimu tusharinga obuliri engoye engatto n'egugundi n'ebitabo okitegeera. Naye kati just akantu kondesemu nkakukuumireko n'oyangwayo bw'otyo. Kati oyagala ndoyo. Wanti tutto obudde bwo n'okola by'oyagala ng'oli mugumu nti gyendi nange akantu ko nkakukuumiddeko bulungi nnyo. Nati nkugambye kabadde kapyako nkeeta. Ate ntodde nage nti nkeetaaga. Ate nkeetaaga. Anti kalungi. Anti yadde okeetaaga wagamba nti mani waligwa wendigwa. Mu bulungi ne mu bubi. Nkubeererawo nze promota. Nze promota. Kale gwe promota. Nti mukubeerawo nze nsobola okubeererawo kati ekikwanguyizaayo kibadde kyaki. Negwa akakano kalala. Ke kalungi, ke kalina empisa. Ke kalungi engeri gye tuli ba Luganda mu bintu ebimu kusharinga buliri, kitanda, ebbafu, ngoye. Era fano badde tusharinga. Nobera mukwano gwo nga tumubeererawo. Kala nkubeererewo ntya? Tulina kusharinga buli kimu nga wagambye tusharinga. Buli tusharinga, buli kimu tusharinga. Wano toothbrush yo kali tusharinga. N'ebisigadde byonna tubisharinga. Bulungi. Ate noli atukuva obulenzize ndaba yikyanga. Tukyeka ina akabadi kabala. Yamanyi kagende sange kabebi kange kasitaka olw'obuliri. Ekyali ono simutegedde. Ogena n'omuzaabuza namba bikadde kubira nti ate emirimu ate mami ne mami agenda kunemesa lunaku lumu naawe okimanyi mbeera busy. Ewa busy kati nondekawundikirani nzina isaakuli kanso naawe kimanyi ekizudde gwe bayimba kakana akayimba nanyirira yasooka kulaba ate bangamba asengeyo ngewamu wabula mwana gwe yogeza kakasa
ebyabalungi byonna wabimalayo kakakasa ale mwana gwe kulembera nawe kulijja ddala obulamu nga butambulira ddala olimba wallahi kino gagamba gemazima lwakuba bugitaddewo yono mwana mole wampunza nnyo baby dear choka my dear mole kikyoyagala nkikuwe wampunza nnyo baby dear oh baby I love you so much wait what's the one oh mole hi baby how are you How do we call this big boy? Is Man? my boyfriend Mark? I'm the boyfriend Panenga, he's so handsome. He's so cute. So mubade mwamuka are you gonna chill or something? Just chilling. We're going to weekend. I know, it's a weekend, man. Kale, go and enjoy, yeah? Maybe I'll meet you around. Okay, good. So Ryan, you have to remember. In just 5 minutes, then I'm back to say bye. Bye dear. I'll see you around. Okay. my dear mole kikyoyagala nkikuwe ono moya ajamponza nnyo baby dear wamadeya moya kikyoyagala nkikuwe baby moya wali akalo Mwana go walungi nagibanja nzenzeka nawe baby nako chwa ya kakasa ngoli abadde wakategesedda wategedde nti no tujja kwambuka eno nategedde tukuki antunere ddala wano kumpi nawe wanyumidde wali quiet kalungi ebyo kimanyi buli kimu tusobola wano kakasa singa wangambye tugambe twaize n'olusani mola ayitegedde nawe tomanyi nyinza obanga sikuma awo kubanga ekifo kiri quiet buli kimu tukikola netunywa netulya bya mwana gwe I love you so much I love you abalungi bagwayo wasigalayo kakasa wallahi mwana gwe ebyaddala wasigala oli omugoti wallahi oli beautiful kakasa byaddala ate kasitoyogera ekyo nange kitegera butegeeza nagamba kana akantu ojjokajjako naye ate mwatukanyumirako awalwaki nkajjako nawe anti waliwo gwe nalaba akajane kamufuulafuula era binyumirwa balungi kakasa malayika yennyini naye mwana gwompaana nnyo nalina okisusa si kisussa amazima gensinga okwogera abantu bakuyita okusaaga kati olinayo zenzeka obadde ombuusabuusa asa kubuusabuusa just era mbadde mbuuza bubuuza ebyaddala kino nkyogera tuli aba babiri nkiddemu kyogera tuli aba babiri nze naawe songerako mulala ngenda kukusuubiza ebintu bingi nnyo olunaku lwaleero ekisooka olaba nti eno empita twasooka giteeka ku mukono guno njala katambula mpola gulowooza kasaanawa ni mwana gwe kati oyagala kutandika neera si byakutandika ni mwana gwe kubuzayo kibuuzo ekiyagala nnyo enkofiira naawe obimanyi mbisi byemmanyi fe abasajja engeri gyotabaawo sagala sanyirira kaviiri olugjayo enkofiira nga nkubako nga mbuzaabuzanga lwaki tozisalaako enviri wa tuyagala zisanirira enviiri zange nga nzaagala okusinga ekira kyonna naawe zisale kuba tosobola nze kino kikofiira tekinyumira kijjeeko anno Kijeeko kintu kyangu nnyo naawe. kubwa ate kati olagira neŋŋaana kati nerabayo wabula mwana gwo nkakasiza nti onjagala kati ndabika ntya nagwo okijjeeko wena nolabika bulungi okimanyi wonna kati olina handsome walaayi olinga nganti kati nze nfaanana lufootose nga ntaddeko ekintu kino nedda naawe naye olibadde mulungi naye kati okijjeeko n'osukya oba gwakyogeri tukireke naawe ona mwana gwe mbadde nkusabayo ekintu kimu kikyoyagala nkikuwe webale kunteekateekera ale mwana gwe tunywesemu akatijjo naye ngooza nti soboka kole bulungi kale onansobola onywe kano nze nyikunywese kano tekina buzibu
njagala kubingiira Tubireke tetujja bisobola. tetujja bisobola Tubireke. bakansooke nkunywese Nkakasa. kino nso kikola wiiki nnamba nga sikuba mulimu gwonna kikyoyagala nkikuwe totampulira obuumi Ne mwana gwe. nange kanywere wano wonyweredde nkukakase nti omukwano gwe nkulinako Si mungi. si mungi Wabula muyitirivu. muyitirivu Ne mwana gwe. bebe kati ate abwani ataataganya omukwano gwaffe mukwate Mukwate tomanyanga mirina. otero nnyiiga Osaa kunyiga naawe. tonyiige Nga tenyigira ki. mukwate lo Nga wasuza otya. Kyotera free production Duncan kataala Line ebbanga lyondese mukwano mpulira tekyebeereka jangu gyendi my loving girl 'cause I love you